bwe tutyo natera buterevu nzikiriza nkubuzeko webale gyoto sakengalo nkutumideko gwe kumide Dubai kata Saudi Arabia bare ikata Oman yonajyo senzira kulabika nti otuuliriza webale nyo kulabika nti natera ekintu kino ochukua saganya atera ngabo okolane mirimu gyo muna Uganda nawe webale nyo balire dala gwe kumide mugwanga letu Uganda tukubuzako webale ne mirimu gyo tusakengalo nyongero kutegeza nti amauli gafa entertainment sakona gaga sports kasange ku projournmedia.com wali amaulire amalunje atera amanyuvu enyo gota sanya kulabika nti natera ogena maso osuwe njagalo kutegeza nti Sheikh Rwangabo alimu kuno onyeleze wanayate aduse balimu kuno onyeleza ako kuwanga atewelezi wakulabika nti yaliomu kwabo abatendeka oba abatwala abana ne baba sababa zade babe sakono okubaba ne baba tuwala baso kulabika nti baba teka mchivinja cha ADF baba tuwale baba training mudia rasi baso kulabika nti natera bako maunga abatendeke dwa bulunji baso kulabika nti taba mukimanyikiddwa nga jihadi wo ebikolwa basobologe na maso nokola ebikolwa ebyekitujju ennyinyo saako n'okulabika nti bategabo mu bitundu ebitali bimu mu gwanga letu Uganda Sheikh ono bamunonyeza mu bitundu ebya Kasengejje village Kasengejje parish mu Wakiso town mwe batebereza okulabika nti omwami ono aliyeyo mu Wakiso district n'olensonga eyo abasirikale baneno nga tebambadde uniform bagenda maso n'okulabika nti natera bagenda mpola mpola basobola bikanti bakwata omwami no naye ate kisinga okwewunyisa yasalawo nagamba nti owaye koti kakukola tondeka nyuma lekanze nno nziruke nsobola okulabika nti mpona okulabika nti natera bankuba amasasi agagenda okulabika nti natera gansanyawo naye ate bagenda maso ne bafuna omwami amanyikiddwa nga Kaija Ismael Sako nes Sako, no mwami omulala amanyikiddwa nga Ssewakiryanga Muhammad ne baba kuwata ne baba siba basobola okulabika nti natera kubanga batebereziwa okubanga biba coordinator abakolagana wamu ne Sheikh ono amanyikiddwa nga Rwangabo bagenda maso ne baba kuwata basobola okulabika nti natera bongera okulabika nti babitebya bulungi butya bwe bakwata abaana ne basobola okulabika nti natera baba kuwata omukulu ono Fred Enanga bino byonna byenjogera yabyogera nagenda maso nategeza nti no bali eri abafu na obuvune abomu ezake na maso nokutulukira awo ku CPS sakone ku parliamentary avenue asatu mu batano basibulwa era bali bulunjo okujjako wachalio abasirikale babiri abachaliko Mulago National Referral Hospital bachafuna obujjanjabi mu bwangu ddala norensongeno Fred Enanga agenze maso nategeza ntino bafuna abana abiri mu babiri naye abana abantu bava mu bitundu bino wamanga Wakiso nansa na ntinda kagoma kawempe sako nebugerere mu kayunga na maso ne baso okulabika nti bajjayo abaana bano muzungu chaita rescuing ne baso okulabika nti baba jayo eri abatujju mu mikono gy'abatujju bano mu centers ezenjawulo zibagenda okulabika nti natera batekamu abaana baso okulabika nti baba jayo babatwale bagende babatendeke batandika okulabika nti bayiga ebikolwa ebyekitujju bwatyo Fred Enanga omwogezi wa police yagenze maso nategeza nti atera bagenda maso ne bafunayo abaana basatu nga bava mu kindu ekimanyikiddwa nga bunia ne bafuna abana balala musanvu nga bavira kasese ne bafunayo abana musanvu abana balala musonyo muko katono ne bafunayo abana balala atano 50 nga bava bombo ne bafunayo abana balala mukaga nga bava kalunguru banabona abana baba kwata ne baso okulabika nti natera babafuna era abana bano baterekeddwa bulungi nnyo tebana okulabika nti natera bagala kwatukiriza bazadde babana bano ne bagala okulabika nti natera bababuza lwaki bakiriza abantu okubatwalako abana ngeri ezitategereke kabwezi kyo bwe batyo era nategeza nti waliwo omwana omuto amanyikiddwa nga semakula Shafiko w'emyaka 14 ono naye yakuwatibwa atera n'atwalibwa naye yamala n'avaayo n'addukayo mu bwangu ddala era omwana ono ali mu mikono gyabwe muzonyo muko katono mwana ono oladduka bwatyo nasinzirira mu bitundu ebye kasese eyo gye yavana sanga amuzira kisa eyamukwata ngali mu lorry namutusa eruka ya bwatyo natuka kwomu kubasika chapati namukwata namuwayo kubensonga abakwasaganya ensonga z'okwerinda bwatyo nayingira mikono gyabo abamanyikiddwa nga abasirikale oba mikono gyabwe ba Fred Enanga basobola okulabika nti natera bagenda maso n'okwekebeja omwana ono Fred Enanga ayongera na
agamba nategeza nti bakyali mu kunoonyereza okulaba nti kiki ddala ekigenda maaso ekireetera abantu okulabika nti natera bawaayo abaana baabwe bagende batendekebwe mu ngeri etategerekeka. Naye ate omwami gwe basinze okulabika nti bateekako essira ali mu kino oba ali emabega wa kino ye mwami amanyikidde nga Sheikh Rwangabo gwe bali okunoonya. Naye ate musajja watu naye yasazeewo n'agamba owaayo kakokola tondeka nnyuma kwe kudduka asobole okulabika nti natera atasa obulamu basobole okulabika nti tebamukuba amasasi agagenda maaso n'okulabika nti gamusanyawo. Ensonga eno bannange ekyakutte wansi ne waggulu. Naye njagala okutegeeza nti osobola okubaako kyonna ky'oteesa kyonna kyonna ky'owulira ky'oteesa ng'okozesa akakapeesa aka comment osobola okulabika nti otuwa endowooza egwe biki by'olowooza. Olowooza Enanga Fred Enanga byayogera bituufu oba si bituufu? Olowooza bano abaana ddala kituufu baba batu tebabasuubiza nti bagenda kusomera bwerere kubanga n'ebyokusoma kyewuunyisa kubanga abaana baffe babadde tebasoma okumala ebbanga wa eyo gye babadde babatwala? Ate n'ekirala okusuubiza abantu emirimu emipya bingi nnyo mbadde njogera nga nzija ng'ojja ongobera. N'olw'ensonga eyo kamala osooka okunywa wano ku mazzi katono nnyo tovaawo ku PROJOURN Media TV Kasengjje.